Ouais. Tu vas te tu vas te bien te voir. Va dire. Viens d'accord. Va dire. Maguru. RDC okulemesa enteekateeka ezigenda mu maaso
omuchala omuchala wa president Kyagulanyi Ssentamu Barbara Itungo babadaze okutwala obuyambi eri abaana abawala wamu n'abachala abatalina mwasirizi banakabutuzi abazaala ngabwe gwali sabiti yawedde Barbara Kyagulanyi yatwala ebintu Barbara Kyagulanyi yatwala ebintu mu district eyeruwero kati kaseera kano kaseera kano baada basazeewo okuddukirira abantu be Nakaseke wabula ne balemesebwa ab'ebitongole by'okwerinda nga babagamba mbu kino ekiseera si kya kampeyini kampeyini zaggwadda ekibalemye okwawula ku kampeyini n'okuddukirira abantu abatalina mwasirizi Ssematimba bwegiire nze wendi wano kaseera kano ku Lwageto TV okulaba nga tukutuusaako nga ne munange producer wange Kalema Ricardo naye embeera iyo si nnungi okutwaliza wamu era abantu bangi naddala nga abatuuze b'omu kitundu kino bakivumiridde bavumirira embeera embi bavumirira enneeyisa y'ebitongole bya poliisi ebitongole ebikuumaddembe enkola gye bikolamu emirimu gyabyo wawulirira bino nga Barbara Itungo Kyagulanyi ye mmotoka ye asobodde ogiggyawo n'agisembeza mu maaso eruuyi luli ate nga gye buvuddeko katono poliisi naye ate badde tandise ebikolwa ebyokuvolera ebikyamu ate ng'esobola okulaba ng'eyambalira ne bannamawulire ffe abakola emirimu gyabwe emirimu gyaffe tebaagala tutegeeze bantu kigenda maaso tebaagala tutegeeze bantu kiri mu ggwanga wano omubaka akiikirira katika mu South oba katika mu Yamaserengeta alaze obutali mu mativu n'omubaka yennyini gye tubadde tulaze akwongera okunnyonnyola oyinza otya okuŋŋamba nsase ebintu ewa wa mchala wa first lady waffe mchala Kyagulanyi atuletedde ebitanda atuletedde mama kiti atuletedde ebintu bingi oyinza otya okuŋŋamba bwe bintu tetubigaba tetusobola bikkiriza tetuli mu kampeyini tetuli mu kunoonya kalulu naye tugezaako kuyamba bantu baffe eyo embeera tetugenda gikkirizaekuwaliriza okusaka ebintu bino bijje abantu olwaleero bw'otuuka ku ddwaliro Nakaseke eddwaliro lyaffe eryekikomo etuleese ebintu abakyala bazaalira ku ttaka abakyala olwaleero eddwaliro lyaffe tirina masanyalaze olwaleero eddwaliro abakyala abaana abato abaafuna embuto bayitirivu be tuleetedde okuwa mama kiiti abakyala abazaala tebaina na ngoye zirera baana kwe kugamba kanjogere ne pulezidenti waffe pulezidenti n'agamba katusakeyo bino okuva mu keyalinga ti uganda era bye bino bye tubadde tuleese tetuyinza kukkiriza mbeera efaanana bweti RDC simula kyamuzigita simula naye bali avayiri olondebwa omuntu omu senalondebwa abantu n'obakwagala toba tetwagala neyanza nnyo baonalebo bannange onalebo Kirumira embeera bweti bweri kati kaseera kano abamawulire tubadde tugezaako okufuna interview n'ababaka kaseera kano wenyini wetuyimiridde mu bikolwa eby'ekisiru oba katugambe nti ebyokuvoola ebibi ebikyamu ate poliisi wekubye akakebe kati ya gaasi era nga wano kagudde mu magulu g'ababaka so alaba Ghetto TV muganda wange ali gy'oli embeera yo si nnungi poliisi yaffe bwetyo bweti emmotoka ewedde emmotoka ewedde bakakubye wansi w'emmotoka olaba ensi eyo y'ensi kati ate ako bakakubye mu mmotoka y'abamawulire yennyini abo basiru naawe ye poliisi ya Uganda omulabi waffe omulungi ali ku Ghetto TV embeera si nyangu bwe tutyo bino twali tukomye okubifuna mu biseera bya kampeyini naye we twabeerera mu kampeyini omulabi waffe wa Ghetto TV bwe twalinga gye tuli manya buli kye twalinga tukulaga manyanga nti abalinga babibawa twalinga balumira mwoyo era twali twava mukola nga twesaddaaka bwesaddaasi naye kati kaseera kano
ngabola ba banono batuze be nakaseke bakuba batati ya gas mumoto kayo mukulembeze MP wa Alan Mayanja Ssebunya Eto TV gano manyi ga bantu bashegera first lady abadaze yamba bantu eh tatuli mukunonya campaign police cheraga ga putitizi putitizi wa manyi nyo jango yogere no mukulembeze jango yogere no mukulembeze bulungi bashegera so simukuba bayamba bantu abantu bali bubi musenye yalemera musenye yalemera abantu bali bubi mfoche bali bade bwa kwata bulungi mukulembeze bashegera Ebe suwe batwe bayinokora. Tuli nabera kumanyiga abantu. Mucho tugamba. Ombaka oli ku Gato TV live. Twale kadde okumanya kasera kano saze okuzaako chikati. Ekidako tugenda kutikula bintu. Kubijja ku motoka. Motoka erike bintu bya fe bitanda, mama kiti ngoye. Okulaba nga tubijja ko tubyetike. Direte tubireka wano mutabu nite tugenda kubizaye bitubireka wano kubanga kye kyatulese kugaba bintu bino tetwazize nti byaffe kubiza Kampala naye tuyina kubireka wano kuba bintu by'abantu bitanda mama kiti ngoya abaana bato bafunye embuto twagala kuvayo kubayamba naye ng'otunyuya bano bakatonda abatono simaba ba DPC banayebali simaba kya muzibuta tumaba bayava na ludda wano eri erinnya terisalibwako mubaka Kabangali ya polisi badegeza ko kubera nge goberera abakuru bano na ye kabangali ya polisi ndaba egeza ko goberera atabakuru bano jebalaga so tetuna manya dala kitufu ombaka Alan Mayanja akikirira ka nakaseke central ngabo watu gamenti bote bagenda kukiriziganya na ntekateka za polisi Zebadde bagamba ne RDC ebintu okubitwala ku district yagamba kagwake ketonye kabuzibe bo ebintu balina kubisa mu kibuga wano mu katawuni kennyini wano akekikamulo zite ya kikamulo n'abantu bangi betubadde nabo wano olunaku olwaleero gwalengera Ghetto TV mukadde wange kiki oyogera ku mbeere gena maaso olwaleero ku polisi kyekoze eri abantu bano amanyago naye tubadde tuzze okulaba nga tulaga ku baana b'obuwala abaana abaana omulokutawuni eno nga tuzze ne okugabako ebintu ebimu bye tulina okugaba naye ekisinza okunnuma ennyo RDC kugamba nti buno obudde si bwa kampeyini kyesimanyi oba teyakitegeera nti kampeyini zaggwa dda abakyala bali wano ab'embuto abaana batannabakwetuuka myaka 15 myaka 14 yukanimagi nojjo muwe ekyomuwadde oba bungo oba buki naye era ne bamulemesa ne batulemesa so embeera kyendaba olwaleero batukubyemu tiyagasi nange wenjogererano waawano ndowooza era mpiseemu muno ampiseemu kubanga empale yino ebise naye kakati embeera yeyo yeeriwo balemesezza naye nga boba otunuuliza abaana okujjako nga toli muzadde okujja nga toli munnayuganda okujjako nga tolumirirwa toyinza kuba mubantu baana abaana abato abalina embuto balina abaana baabwe baana bato balina embuto abakyala balina embuto abaana bato bonna bazaala myaka 14 myaka 15 n'okwata tiyagasi n'okubamu
Mulabi wafe kasera kano bino by'ebintu first lady byaletedde abantu b'e Nakaseke munganna ddala Nakaseke Central naye bano babasazeewo bagamba nti ebintu babitwala oba poliisi ebakuba ebakube oba ebatta ebatte Nale bonge bintu bachagenda okubijjayo message ki gyo sindikeri abantu bechikamulo mukasera ka abantu bechikamulo twagalo balaga government ki ya mami 7 gitawo wa ndokemanga tupenze tusafe bintu kumileta yambe kugombolene twalilo nadala kubachala abazala abana abali ebuto kubanga luwere ina abana abanja abali ebuto abali wasuwe miaka ebuto kubanga olwembeera y'omuggalo gye tubaddemu olwembeera y'ebyenfuna abamu babafumbiza batabu n'olwekyo tutwalise project okuyambako ne poliisi Polisi erwanyisa ebintu katugenda bikwasa wano abantu b'okukyalo kino ab'eggombolo eno bajja byetwalira mu ddwaliro naye katufa kasitaffe tubireese polisi etulemesezza obiteeka ku ddwaliro Omubaka nkulabyeko ng'oli mutaamu nnyo eri poliisi nga olaba ebalemesa enteekateeka zammwe kiki oyogera eri ebitongole by'okwerinda kaseera ka ebintu bye twali nga tubagamba bannayuganda nga tuyimukala olunaku lwaleero tetuzzekola tulese kye tuyita service delivery n'okubeera nga tuse ekikamulo ku ddwayo tulese bitanda mbirayo ku bantu kuzaalirako mama tuntu n'ojayo tiyagasi n'ojayo amasasi n'otandika okuba abantu amasasi n'otandika okuba kuba tiyagasi ndowooza ntiiba bannaye bannabyaku mwe bapoliticians abambala uniform za poliisi ne mutandika okulemesa abantu okubeera nga bakuzibwe kikyo kyakuyaga amaanyi olweero mwakikwaniramu abantu kumi emitwalo nsanvu baakawana elweero Nakaseke is part of greater Luweero we expect government to bring services for our people they are not doing that members of parliament are doing their level best to deliver services to their communities and you come out with tear gas you come out with bullets live bullets shooting people because leaders are bringing death this is our country we are not going to go anywhere and that's why in protest we have decided to leave these beds in the communities so that they can take the beds to the hospital and the mama kids I mean really we need to respect our country my name is Jirunda Hassan the member of parliament ono kafe wagende banaye musigaddewo mufunye gwe mubikwasa kati bana abantu esi yabwe ya katengo banaye
J'allais mon cover.